Yekwaswa Emmanuel atuli ku Uganda lifestyle kubanga tusako buli kimu kyogoberera mujye baleko gye mukwasaganya obulamu bugamba ki tubere okubanga tuziganya namwe kale njagadde batuseko nesanyu omwana omwalo ono yamenya likodi walwe ebintu byetuludde okulaba ku mu music industry eno ebintu baita album abaana b'emyaka bale myaka asatu okudda wansi majority temani kigambo kye baita album ya luyimba mwe basirimbye namu mejini abali mukunda tuizo kumaiza ngo mutategede album kiki album is a collection of music owetegera omuntu zayimba owofuna ngabo gamba nti nyimbe nyimbe tuye bisinga album ebaka nyimba 18 musanvu album esinga okubeera ento nebaka nyimba mukaaka yandibaddenga kugamba abedda kye bakolanga ngazo lazi kaseti sezo bafu nyaka kaseti oba kasitepu yomu yibi katugambe kamilioni ngeba album alako ni njimba zenu kumdani wabu sige nenga ni mtubia chuka chizibo kusanga obi mbi ufulimi chaba ita album ya music afulimi ya kamu na asaba concert na afulimi ya kamu na asaba concert na afulimi ya kamu na asaba concert wabu sige ruachi ulenso kuchuka ebulali nsimi competition spine vila omwana shiba karungi yamenya bikoni nakole sitika kula bikalabika nakole nyimba zili meka zo nakola album ye nyimba namba nga tezika wansi wa nyimba 14 actually in fact zili 18 in total za afurumia murungi yoko ezo chiba ita ayurikoni ndoza batisana banatuka naga katika angole chafayo ya afurumiza nyimba 14 umurungi gumu niwaga tamune ziba deoko for example eno album ya jitumye summary kuliko ni mbaleba ita olieyo love ya chitundu cha marwali wa afuruma koda baro komeza wa bukomi wano mpichi olorupia tevunya wa afuruma koda mwemele kwa nefiti ninda olorupia tovidara sarupia enyanda wa afuruma nkumisinga rupia nachuka olorafuma wafuma dako nabalika olorupia empeta eno remix bazemo oluyimba lwa ragadi lwe baita kamu kube empeta ebyenda bimwete koti yalimba mujjukira abali mu myaka gyaffe then nalwawo olorupia kale mama noluba lwa chance nalubiga yaluzeemu shiba kalungi kambyogere lupia kwolwo lupia exercise ne international boy rurwaluwo kukimanyi oba lupya then nakyuka nachi nakubuuka olwo lupya olabe kyebayita zonna ne bazipremiering omulundi gumu ku YouTube channel ye enyimba bazipremiering enyimba 14 omulundi ogwo ekyo kikirabangako ogulimba kubiwa no mu Uganda ekyo kikirabangako so bwe ba trend yagisettinze zafulumidde mu audio era ziri mu lyrics zamuyita mu lyrics video nga ya bigambo genda ku YouTube channel ya Shiba Kalungi olabe kyebayita ebyafaayo erinnya summary summary linnya lye summary linnya lye yagala tulageko ku kyebayita revel yagala tulage kyebayita revel natulaga ne machuwa nti ye bannange akuze and indeed enyimba zino muganda wange mwezi wa kumutwala sobola okumutwala paka next year nga tazze mufulumya limba nauti nalumu because zonate nungi enyimba zino zakodwa ba producer bano wa manga Nesim alinako Roni alinako Andre alinako TYMG alinako Atin alinako Bawa alinako Ian Pro yega se kuba kufunza enyimba zino 18 Eno Beats na yali nako Alexander Muge nda kule nyanda Nero ni naruwandi kandouza then enyimba zino zawandikiddwa bano wammanga Nicole Kwari Andre is a very good writer mukimanyi Frank Lyon onleka yitabani wa mutabazi mutabano wa gundi wa tata fresh kid Ronnie then Nicky Mula Kalifaganaga King Saha yawandiseko Ragadi na ina wandika Songo Boss ne Yakub so really this is just amazing oshitegera very very amazing walwe bintu byetuludde okulaba ko ndi omimbi akubya lubamu my god
ono mwana mulenzi Jeff Chiwa Alan Chiwa ne team yoni ya TNS mugana wange baina revo yabwe era watu blaze machua ochitegera. So this really wonderful omulimo omulungi nga guno gwina okusimibwa because twamanyira oli akuba akayimba kamuna alanga loji concert na akuba akayimba kamuna alanga concert na akuba akayimba kamuna alanga concert. So this is really wonderful abasinga temukirabanga ko indeed man otulaze machua. They are really mature yenyini tweyanziza.